Kanidwa nga Karimu Watambala ko Saddani Serunkuuma bazze mu bifo bya kuba gwa TV basasula wakakadde kamu kano bagendo bakubamu wano goolo y'amangu era enywedde Fahad Bayo nga bwakoze sizoni yonna n'abeera nga bagyemu empewo. Fahad Bayo muyuzi tasubwa goolo ye ey'omusanvu sizoni eno cross evudde eno wansinga mu ngeri y'okusaagasaaga mu dakiika 5 zokka. Kyetume tiimu ey'ewaka yadde nga ye tiimu esinze okubeera ne defense ennungi ennyo statistically ne babeera nga bagiraze nti osanga ba opponent bo badde osanga badde tebamala. Fahad Bayo nga bwe yakola juzi ku national team eya Uganda mu dakiika kumpi zoze ezimu n'abeera nga bagyemu empewo era obuyinza n'ekitiibwa n'abuddiza omutonzi. M Vipers Kyetume 0 dakiika 5 n'ekitundu. Lowooza goalkeeper goyogeddeko agenda okubeera nga avuganya ku basambi abasinze Joel Mutaku wa foomu ye atambudde naye okuva eri ddala mu Toro United paka wano wazidde ayinza okubeera nga ali disappointed naye Fahad Bayo Swahaba tayinza kubeera nga tasinza Mungu olw'ensonga nti ye goolo yeesookedde ddala ku bugenyi. Goozi 6 zonna zazze wano ng'akulembedde abateebi abadde aziteebedde ku St Mary Stadium ekitende naye eno ye goolo esookedde ddala ya Fahad Bayo sizoni eno okubeera ng'ateeba ng'akyadde bakiwandiise first away goal eya Fahad Bayo. Era first touch cross evudde wansi nsisi eno abadde tannagukwatako. Bashira Siku agireese ne Fahad Bayo abadde tannakwata ku mupiira. Omuzungu kyayita nti first touch. Joel Mutaku wasimanya alinga ng'esanze omuzungu kyayita no man's land. Abadde abuze mu njogere nyango izoga nti Joel Mutaku abadde abuze because crosses ezo ebiseera ebisinga gemaanyi ga Joel Mutaku ate era woba oyogeramu n'abatendesi ba ttiimu eno eya Kyetume bagamba nti omutima gwa ttiira banne tewali yamubaka bawandiroozeza yali mu bangi naye buli omu yaddukawo buddusa yeetimye omujozi gwa Seifu Batte gwe tutegeddeko nti essaawa yonna yandigenda ku trials oba okugezesebwamuko ku mupiira gwe mu ggwanga erya Malaysia. Era kyova olaba kabe kasinga gatomulaba olwaleero kati nno bandi baddamu bwatyo Serunkuuma Dan abadde akubye omupiira mujozi namba 13 muyizi tasoba wa ttiimu eno naye omupiira bwakubye gugenze bugenzi bweru. Bakoch sinziira ku kyenda basofa tebannabeerawo nnyo pressure ku bench n'omupiira wano tebannabeera simanyi reaction ya Kyetume ogiraba otyo okuva wemize goal mu ddakiika zino ku ttiimu ekulembedde okusinza ku bazannyi abaliwo the likes of Isaac Kirabira kaakati no bandi baddamu ne yabagyemu empewo. Fahad Bayo agudde mu ntabwe bw'atyo agamba ti Brian Miro agabye penalty. Brian Nsubuga Miro jjukira wa FIFA pozi baji yabaki ekyaliko naye omwaka ogujja si omu kumanya FUFA ge yawaayo okubeera ng'afuna baji ya FIFA naye eye yagifuna mu 2014 musajja musomesa ali Makerere yasemba okubeera ng'alamula ttiimu eno ya Vipers. Omupiira ogwasembayo yali fourth official Ali Sabira alamula omupiira ogwo naye omu ku bazanyi abalina okubeera nga beevuma omuvubuko omukulu ono amanyiddwa ngaani okusinza ku bazanyi abaliwo the likes of Isaac Kirabira kaakati no bandi baddamu ne yabagyemu empewo. Fahad Bayo agudde mu ntabwe bw'atyo agamba ti Brian Miro agabye penalty. Brian Nsubuga Miro jjukira wa FIFA pozi baji yabaki ekyaliko naye omwaka ogujja si omu kumanya FUFA ge yawaayo okubeera ng'afuna baji ya FIFA naye eye yagifuna mu 2014 musajja musomesa ali Makerere yasemba okubeera ng'alamula ttiimu eno ya Vipers. Omupiira ogwasembayo yali fourth official Ali Sabira alamula omupiira ogwo naye omu ku bazanyi abalina okubeera nga beevuma omuvubuko omukulu ono amanyiddwa ngaani Brian Miro Nsubuga ye Faruku Musisi kubanga ennamba okugifiirwa Azizi Kayonda agiddemu baamala kumumyusa era Brian Miro Nsubuga baali basamba Toro United yamumyusa n'amyusizaamu ne Waswa Bosa. Katulabe Dani Muzeyi Serunkuuma yateeba ku mupiira ogwaggulawo mu season ku Bright Stars akupya akatimba kipa alabise nga abadde agenzeeyo naye bw'atyo omupiira ne babeera nga agukubye mu katimba. Daniel Muzeyi Serunkuuma n'ateeba goal ey'okubiri eya ttiimu ya Vipers gwe munaffe atulaba wano ku Sanyuka TV abadde aludde okunyenya katimba
teyatambula nagenda Arua nga ttiimu ye ettuuka ne Ondumparaka. Yateeba nga batuuka ne ttiimu ya Bright Stars Wankulukuku. Yateeba goozi 12 sizoni ewedde. Ku mulundi guno yeetaaze Kanya akaleeteddwa strike partner we Fahad Bayo n'abeera nga ayongeza obukulembeze obwa ttiimu eno ya Vipers. Vipers 2 Kyetume 0 dakiika 15. Maybe nja kwongera okubeera neetegereza penalty eyinza okubeera ng'ebadde soft naye olaba nti wabaddewo intention ey'okubeera nga batema Fahad Bayo. Ezimu ku nkyukakyuka omutende Sodad Goals yakoze nga twakutegeezezza omuvubuka ono teyatambula na ttiimu eno okubeera ng'agenda Arua naye asobodde okubeera ng'ajjamu. Oyinza olowooza nti Vipers enoonyereza Dani Muzeise nga free kick eno bwena gw'ojja kunziramu ndaba nnyo ng'omuntu bw'aleeta gundi eno nga n'okutulwa n'ogundi bw'ejja attempt ku goal naye omupiira goalkeeper Fabian Mutombola tagujjewo. Ndaba nnyo ebiseera ebisinga ng'omuntu bw'aleeta penalty ebiseera ebisinga oyo aba atemye awerekebwako ne card. Kumpi kiringa ng'ekiri automatic simanyi nange oba kiri mu tteeka oba kiri ki. Olunaku olwaleero sinalako tahomera nga referee ajja n'amuteeka mu kitabo okuggyako nga ndabye bubi. era olaba nti Brian Miro Nsubuga abadde ne hesitation mu mupiira ogwo naye ndowooza yalaba bu vidiyo obwasinga okubeera nga butambula ddala ku mupiira gwa AC Villa. Ojjukira omuvubuka ono Dani Muzeise. Robert Sentongo yakatwala engule y'omuteebi emirundi 3 eya Star Times Uganda Premier League. Eno season tuli mu ya 53. Alan Thierry Kayiwa essaawa yonna bakulosinga wano Watambala Karemu bagenda okupa omupiira wano naye goalkeeper Mutakubwa Joel n'abeera ng'agugjeewo. Vipers ebuuza bingi wano. Vipers ebuuza bingi. Fabian Mutombola largely ndowooza atali troubled n'akamu oyinza okugamba nti alinga ng'ali ku holiday. Fahad Bayo pass okuva watali okuuma 1-on-1 ne goalkeeper Mutakubwa akoze nnyo. What a challenge. N'omupiira n'abeera ng'agugjeewo n'abaleka bano abawagizi ba ttiimu ya Vipers nga bakutte ku mutwe bagamba omuteebi waabwe ow'olulango alemeddwa atyo eno ng'asigaza goalkeeper 1-on-1. Osobola kugyogerako nga brilliance okuba goalkeeper oba Fahad Bayo abuzeemuko tekiniki awo. Fortunately nsooka kubeera nga credit njiwa Mutakubwa astandinze ground n'astandinga omuvubuka ono engeri gy'agenda okubeera nga asambamu omupiira guno banga amuyitako because abakupakuka ebadde either penalty oba okumusala naye astandinze ground ate nga pressure eri ku Fahad Bayo era olabye waaganya okubeera nga amuvinga omulaba asenze n'agaana okubeera nga ajja. Ndowooza tekiniki eyo asinga ogitegera wita Dennis Masindo Onyango abalaba ttiimu ya Uganda Cranes. So olowoozaamu konti bakipa basingawo basinga kugwawo kuleeta kagaali kugira kukima muntu kuyoola muntu amuyitako because abakupakuka ebadde either penalty oba okumusala naye astandinze ground ate nga pressure eri ku Fahad Bayo era olabye waaganya okubeera nga amuvinga omulaba asenze n'agaana okubeera nga ajja. Ndowooza tekiniki eyo asinga ogitegera wita Dennis Masindo Onyango abalaba ttiimu ya Uganda Cranes. So olowoozaamu konti bakipa basingawo basinga kugwawo kuleeta kagaali kugira kukima muntu kuyoola muntu tusiibye nga tukyogerako. Yensonga lwaki gee nti nze ndowooza nga sinaba kubeera nga nenyakuba naye nsooka kubeera nga mpa credit Joel Mutakubwa. Kyeki kye nagambye nti ttiimu eno nga bamuyita Kamya nga famire yonna ekulembera ogoba oluteebi. Ogambye taata we yasamba ne taata we. Taata we omuto muganda wa taata we yali asamba ne taata we nga n'omwana asamba nga bakulembera mu division y'Ebuyikwe. Kati no kadwa Alan Kayiwa yali babalama wano akupya omupiira bugenzi bweru. Oh my God. Already goal emu season eno Alan Thierry Kayiwa naye ku luno abadde akuba omupiira ne guba nga bwe gutyo bugenzi juzi ateba free kick eyali ennungi ennyo ku ttiimu ya Bull FC. Sinagiraba free kick eyo ku Daniel Muzeise Lukuma atebye penalty. So far Vipers goals 17 season eno bakamira goals 5 zokka ate nga noono kakati sofa eyazze nga yasinga back eyakamize goal entono bamulabisizza olunaku olwaleero. Saka naye wuuno ayagala kubeera ng'asasula ebbanja omupiira Fabian Mutombola sose n'akukwata n'atakunyweza. Sentongo n'atuukawo naye kakati Sentongo ne Halid Lwalira bawanyisiganya ebigambo. Ndowooza Halid ali concerned ebiseera ebisinga abasambi okoona ku goalkeeper waabwe oba bw'oleeta challenge embi ku musambi munnaawe bateekawo embeera. Simanyi oba ku mulundi guno kibadde oba oyinza okugamba nti
Sentongo abadde nnyo gilte mu mbeera eyo simanyi ky'olabye. Sentongo alabye opportunity nti omuvubuka aganye okunyweza omupiira ng'omutebi yenna ow'olulango amanya nti omupiira waba agusudde wansi akyalina opportunity so ogusongamu engatto naye ekyo gwe kyolabye ekyo kye basinga okubeera nga bakola nti we basula omupiira nga gwagusudde gwosooka okubeera defender namba emu bonna ne badde emabega w'omupiira balese ebituli bingi olaba nti Alan Kayiwa alina space. Katulabe nabo babinoonya wano essaawa yonna Saif Saka yalina omupiira alinda ani wano abadde alinda munne naye apya omupiira gugenze bugenzi bweru gwabadde alinda ye Julius Lule apya omupiira ne gugenda bugenzi oyo akola ne ttiimu eno yonna gyenvudde waayo amanyi bulungi nnyo Julius Lule. Patrick Ochana abadde asuddeyo wano Sharif Saka n'akangamu ne bagamba bamulaba naye wano omupiira Lule Julius agukubye ne gugenda bugenzi bweru. Sofa ndowooza omuvubuka Robert Sentongo ayinza okuba tannatunula nnyo olina kusookera ku MTN kale nno katulabe wano anaavaawo nga namba 1 jjukira namba 1 ku liigi asamba wano era yakulembedde ne badde baagala okubeera nga bamutebamu wano goal omupiira Vincent Kayizi ne gumuyitako ne gubeera nga gugenze bugenzi bwe ludakiika nga ziri 52 wano ku Sanyuka TV jojja ku Star Times decoder yokka mpozi naawe ow'essimu ku Star Times on app mu nsi yonna gy'oli oba osobola okumontalinga ekintu nga bwe ekisooka naddala mu makkati because kye basoose okubeera nga bajja nakyo kiganye erina okubeera nga etunula ku katebe kaayo esobole okubeera nga ejjayo omuvubuka abasobola okubeera nga bateekamuko at least oba oli awo omuvubuka Sifas Kambugu ku katebe kwali yateeba gole yasookera ddala mu era ne wano batyo nga bweyogera ku ebyo babisazizaamu Robert Sentongo yagambye Ansanzina teweeruma lulimi agambye munakyagwe Ansanzina goolo ye ey'okubiri sizoni eno Robert Sentongo eyakateeba goals mu liigi eno kumpi buli nsonda n'amala n'engatto y'omuteebi emirundi 3 ku mulundi guno nga tetabadde na best game gy'osobola okubeera ng'oyogerako. What a response mu kitundu wano ekyokubiri paasi evudde ewa Sunday Stephen Wanseno baaka ya ttiimu eno nebeera ng'ekolamuko ensobi Vincent Kayizi n'agupiikinga omupiira Robert Sentongo n'alengera ng'osanga asobola okubeera ng'ayuza akatimba akubye shot eri unstoppable mutombola nga talina chance bwetyo kyetume nebeera nga efunyeeyo ku goal eyinza okubeera nga egikomyawo mu kibalo 2 Vipers kyetume goolo emu dakiika 5 mu 6 bwe kuba kuteeba butimba Robert Sentongo erinnyo olina okubeera ng'olyogerako ekigambo goal